kakati etteeka teririiko budde kintu ekikolerwa etteeka lyo likola mu kiseera kyonna kyaba baga nti etteeka muzibe eryo teriraba kati ekintu ekitalaba kisobola okujja nekikutomerera wonna we kikutomeredde tojaga nti akusaawa zino bwe naayitawo lijja kundaba terijja kuntomera naye bwe mpitawo ku 8 awo lijja kuntomera kuba obudde bujja kuba bugenze so lyo lisigala limuzibe essaawa yonna n'olwekyo ekikoleddwa nti etteeka lyo teritunuulira budde ki na budde ki so tekiriiko ebyo mbu isi wano yandibadde kale ekyendenyamu waakiri nedda isi esobola n'okujja ku ballot paper oba okuwandulamu ng'okulonda kwankya kati Walukagga ayina awalala wasobola okuddukira ng'ogyeko bino yes emiwaatwa mingi twakirabye ne ku Ivan Bowe yagenda nti agenda mu kooti emiwaatwa mingi electoral commission si yesembayo amateeka agaffe sigege Tanzania amateeka agaffe gali clear ku nsonga zonna so electoral commission esobola okujja ku ballot paper ate kooti neekuzzaako kiki tujje tukirabye electoral commission tulabye ng'erangirira abantu nga bawangudde kooti neebajjayo tetukirabye bulijjo ne machuwa entry tulabye ne electoral commission begambye nti abano tebawangudde kooti nemukakasa so Walukagga asobola okuddukira mu kooti yes so emiwaatwa gikyaliwo so emiwaatwa gy'amateeka nga bwe tuli nti goga muzibe n'ebye electoral commission gayinza ate okugira ne gaba nga tegabiraba so n'olwekyo nze kyendowooza nti obudde bukyaliwo Walukagga akyalina omukisa okugenda maaso n'okwapiiringa ku nsonga eno ate era n'afuna obwenkanyi oba n'afuna justice kati mu mbeera eno eya Walukagga nina ne gwe nalabye gulo ng'agenze ku UNEB yeesibye enjegere agamba nti nasoma ne bampandudde ne bagamba nti siri muyivu era ne balangirira oli ku mbeera eno kati nga bino ebiriwo olunaku olwaleero Walukagga evidence jano kosa yino jiyawa isi oba asobola okuleetayo evidence endala nti yone ndi muyivu teyeetaagisa evidence ate ogenda mu kkooti yonna obba n'obujulizi ati teyeetaaga evidence kubanga wano akakasa ebiwandiiko by'omuntu mu Uganda oba bituufu oba bifu si electoral commission obwo obuyinza tebulina UNEB sina UNEB ani National Council for Education naddala omuntu ng'obuyigirize bwe buli ku level ya waggulu kakati National Council for Education yeeyina okujja mu kooti ekakase nti ebiwandiiko bye baverifyinga byali bifu so yalina okujja ku standi Walukagga alina omuleeta ng'omujulizi yes omujulizi mukulu mu misango gyonna egy'obuyigirize gye tulabyeko mu kooti National Council for Education yes yekuba sitampu mu kisembayo yaga nti bannange kyekubyemu sitampu kooti tetunula walala kati isse ruling yayo ejuwa esinzira ku kitejuwa ngesinzira ku National Council for Education anti sinaba kusoma mu kiwandiiko kya isi kyesinziddeko twalabanga ku nsonga za Bwowe ng'egamba nti Ivan Bowe yakubyayo n'ebipande mbunga biriko Nakawa Division West ng'ebirala biriko Nakawa West therefore consensus gye wali otegeeza yeeyo kwegamba yo nesinzirawo nesirowooza nze ndaba nti obwo obujulizi nabo bwe yaleeta okumujja okugoba omusango agenda mu high court ndowooza nawo bwali buweefu nange ndaba buweefu because poster is not a documented teri gazetted document yes poster teri gazetted document abantu bakyusa poster oli ateekako isobola okuba akabonero nenteekako DF weetampa kaadi nenteekako essaawa oba numpu nempita mangu nenkyusa nenteekako ambulero osanga nti Hassan Nsubuga munamateeka wammwe munamateeka wammwe kiba gazetted eri mu gazeti tekiba gazetted ne isibe byasinzira yes kati awo ebyo bw'oba asobola okubyesibako era agenda mu high court yes era mutuufu nze nalaba kubanga ekisooka isi yakakasa nti ekitundu bakita Nakawa Division West eyo yakakasa ekyo yakikakasa naye ekyebipande obupande bisobola okukyuka akaseera konna asa kibesingako nenda byalimu ebyobufuzi kati nekya Walukagga kirimu ebyobufuzi kitya kiri politiko nnyo era nga abali mu kuzanya ebyobufuzi ebyo bebo Walukagga bavuganya nabo oba be yajjako kaadi mu Lwokano lw'okunoonya kaadi ya NUP yes kati ennugu n'omutima omubi n'obukyayi bwe balina balabanga
bayina okukola buli ekisoboka okuba Walukagga okitegeera kitegeera ate naddala Sseggona kubanga kino ekintu kiraga nti Sseggona yakikulembedde Sseggona si ye muloopi naye yayita mu muntu ekyo twakirabako ne Bukedde yewanitamo ng'agenze ne mu kooti naye ng'ayita mu mulonzi sina byakulowoozaako kubanga ebyobufuzi bwe bityo bwe bitambula ebyobufuzi bwe bityo bitambula kati kino kye tulaba ebyobufuzi ebiwedde emirimu mu petition yenu tulaba byabufuzi byokka temuli kubanga kati ngaffe era olw'essomero otanze ekisooka ndi munnamateeka ekirala siina kibiina nti mpagira eno oba eno naye ntunuulira ensonga mu butuufu bwazo n'essimba lyazo nti ensonga eno eri ku ki entuufu ekigisiza Walukagga mu Lwokano ekituufu kiki byabufuzi ekituufu ekigisiza Walukagga mu Lwokano oba electoral commission okola ki byabufuzi kubanga nakyogerako ne kululi we twali twogera bati ekituufu Walukagga ine Mpapula ne nkugamba nti National Council for Higher Education emala kunoonyereza okukakasiza ddala oyine Mpapula teteebereza buteebereza bw'otwalayo empapula zo Matiya Ssekanja teteebereza tesinzira kuli negamba nti essomero lyasomerayo libayita Kasanda Secondary School nti gyeriri si bwetyo bwekola eyina okukola okunoonyereza nga tennakakasa biwandiiko University gye wasomera gyeri twalaba wano ku musango gwa Ssematimba nga bamuwabidde nga bagana University mu America nemwegaana n'okumwega ngowe Kenya eyagandi nasomera ku Timu University wano Sakajja ye governor wa Nairobi bamugamba nti Timu University teri accredited yes eno Timu University teri accredited kugaba Mpapula za muntu asakwesibawo wano yes kakati kyenkugamba nti twalaba ne Ssematimba nga University emwega ngega nti fete tumumanyi fete tumumanyi naye IU yakkiriza Walukagga ne mbwa fete tumumanyi bulungi nnyo ate ne baluwa gy'alina ey'amacuwa entry bano gye beesibako nti eri expired tekugaana kweyongerayo na misomo gyo ne bweba eweddeko osigala okola ki okontinuwinga kati ebiwandiiko Walukagga bye yatwala mu electoral commission ne Geoffrey Lutaaya byayina kituufu Geoffrey Lutaaya yamala siniya ey'omukaaga era ayina bwekiri genda okubera amawulire ga New Vision ya mukaaga yagimala ne bamukuba ne mawulire yagimala nga mukulu nga akalulu nga tekanaba kutuuka nga wabulayo ndowooza omwaka gumu tugende mu kalulu saakirabako naye kino kye ŋŋamba nti National Council of Higher Education kasitema okukakasa ebiwandiiko tewali kitongole kya gavumenti kyonna ne bwebadda State House kiina buyinza busobola kukyusa ekyo newebeera kooti tesobola kukikyusa kubanga wano twogera ku National Council for Higher Education okusazaamu Walukagga anti kyekye nakugamba luli we twali wano nakugamba nti isi bweba yakujja muntu mu Lwokano olw'obuyigirize oyogeddeko oyo mwami ndowooza yo yayevulugunya ku lwa gundi Bright lwa miramu bwe yajja mu Lwokano naye weenaale naye yagamba yasoma ebibuuzo n'abituula ayina n'ebitongole byakolera birina ku ddala lya nsi yonna yaga nti byamugamba n'okumuga nti wafeekinga tukugobe n'okugoba kubanga kati ebiwandiiko byo UNEB webe electoral commission yabesobola okujjamu bweti electoral commission olumu tetunuulira bulungi ensonga tetunuulira nsonga omuntu alina akola ne ku ddala ly'ensi yonna okitegedde UNEB negamba nti simanyi index number simanyi wano yakyukamu bweti simanyi naye nga byonna olaba ebizanyibwa byaki byabufuzi tosobola na kuzanyira byabufuzi ku bulamu bw'omuntu n'obuseera bye eby'omu maaso Matiya Ssekanja omuggyemu naye mu kumugjamu omufiiriza ne ku CNN gy'abadde akola kubanga ebiwandiiko bye ebikubyemu ebituli bulijjo tukozesa wano nga n'okutuukirira totuukiridde CNN egamba gira owummula yes gira owummula kati omufiiriza naye nga by'oliko ng'oli mu kuzanya byaki byabufuzi kakati kino ekiri ku Walukagga kya byabufuzi kumujja mu Lwokano lwa byabufuzi olw'ensonga nti isi nakugamba nti weba yakusazaamu muntu eyina okwebuuza ku National Council of Higher Education njagala isi tuwe ebbaluwa tugenda soma ebbaluwa ya isi weyasinzidde okujja kugisoma tugitapute naye njagala isi kuba wano tefulumizaawo bbaluwa ya National Council of Higher Education mu submission byonna ebyogerako mu submission byonna tugenda kubitunuulira so bwebanga teyafulumiza bbaluwa ya National Council of Higher Education
kubanga National Council for Education sawa eno yandibadde ebiwandiiko byayo biri gazetted bwe kifulumya negamba nti Matiya Sseggona ko twetegereza ebiwandiiko bye bifu kigenda ne mu public okitegedde yes kubanga ebiwandiiko byonna ebya government oba ebigenda mu bitongole bya government biri public buli muntu asobola okugenda n'abisaba nayo nati ebyono kati kyenategeerako nti mature age entry certificate eya universities endala ng'oggyeko Makerere University erina kubeera verified by National Council for Higher Education okubeera nga esobola okutuukagana ku level eya senior ey'omukaaga kati ekibuuzo ono kituufu yabituula ebya mature age Walukagga bw'amaliriza okubituula natandika university yatwala certificate yeeyo nebeera verified by National Council for Higher Education kubanga yagitula ku IU not Makerere singa teyagitwala bw'aba teyagitwala kitegeeza teri equivalent to senior ya mukaaga anti singa teyagitwala kubanga eyo eri verified ne National Council bw'eba eri verified eba equivalent anti kyengamba eri verified ne National Council yeyina okugenda mu Electoral Commission era Electoral Commission yo kasite tunulira wali stamp ya National Council tayina kyeddamu okunominating nga bunominating kati ngenda kugenda ku kyenkugambye nti ne webeera kooti nkuwaabidde Matiya Sseggona ebiwandiiko byo tebituukagana na mutindo yo kooti kyekola eyita buyisi teyita ne Electoral Commission teyina kyegyetaaza eyita buyisi National Council era Electoral Commission mukwewozaako mu kooti egamba ffe tetuverifyinga biwandiiko ebya Matiya Sseggona ffe bye yatuleetera nga biriko stamp ya National Council twamunominatinga kati mubuuzo oli Walukagga kati alina kuddukira mu kooti yes kati alina kugenda mu kooti tasobola kutajja obudde bw'okuva alina kunoonya kati kalulu kati tewali kimujja mu campaign NUP ekikikuba kikikuba kitya obutakola due diligence ku pepa z'abaana abasimbiwo asi buvunaanyizibwa bwa kibiina kya byabufuzi ekyo kijja nekinominatinga bunominati era n'ekibiina kya NUP kyennyini tubiraba wano ne balwashande bakyaliyo mu Electoral Commission ebyasande babigobye okusaba kwa mature age naye ate by the time bamunominating yali alina diguli okitegedde nti ye abadde kaweweevu already alina diguli ye yankumba university kakati ndowooza n'ebya sodo bikyaliyo baga netalina Mpapula sodo muganda wa Museveni abasajja balina sente bagana tumwebaze ono lawyer wa President Museveni yawaabira muganda wa naye talina bitabo naye tebiwera tebiriyo yafuna myenda gyokka abasajja abalina ebitabo bali awo baba mumakadi ne bawa ab'okubuusabuusa bannange okitegera kakati kyetugamba nti Walukagga bw'agenda mu kooti obudde bukyaliyo bungi obw'okumuzza mu Lwokano kubanga kino kyangu etteeka ligamba nti ensonga yonna ekwatagana n'ebyokulonda bw'ejja mu kooti esooka newummuza byonna byeriko nesooka nemaliriza eno ensonga tugenze ku baluwa ya EC ebaluwa ya EC tugenda kukola ku peegi ey'okutaano kwe lugenda otandikira lwaki anti weewali ensonga ez'ekinyusi peegi ey'okutaano kubanga peegi esooka eri ebadde enyumya father the petitioner biveeko ebyo kati genda eri upon hearing the submission awo tugenda otandikira mu kuwuliriza submission kibanga ki ebireeteddwa kwegamba submission kubanga buli omu okuwaayo ebibye nti owaddeyo kati ise egamba upon hearing the submission of both parties made by their representative council ngeyitamu bannamateeka b'enjuyi zombi and considering the law that govern the qualification for the nominations of member of parliament the commission in its meeting held on the 7th to 10th 14th 15th November enaku z'omwezi 7 10 14 ne 15 meeting nga isi emaze okuwuliriza bano buli omu byaleese bannamateeka baabwe isi yatuula mu meeting waliwo obuusinnyonnyodde okay upon hearing the submission awo tunyonyodde ogenda upon hearing the submissions of both parties made by their representative council and considering the law that govern the qualification for the nomination of members of parliament agafuga
okunominating abaka ba parliament, okuwandiisa ababaka ba parliament. The commission in its meetings held on the 7th, akakiiko nga kasinziira ku nkiiko ze kaateekateeka mu nnaku ezowammanga 7th, 10th, 14th and 15th November 2025 made the following observations. Bagenda okutunuulira bino. Observation esooka that Walukagga Mathias represented the certificate of mature age test awarded by the Islamic University in Uganda IUIU on 12th June 2023 and the certificate of equivalence thereof issued by National Council for Higher Education NCHE dated 11th June 2025 yateekayo for his nomination. N'ateekayo ne certificate yajja mu National Council for Education ku nnaku z'omwezi ezo. Observation eyokubiri that the said certificate of mature age test Walukagga mature age Walukagga Mathias represented for his nomination on 2023 on 23rd October 2025 indicates 12th June 2023 and 12th June 2025 as the date of its issue, as the date of its issue and the expiry respectively. Ndowooza 12 June 12. Okay, tugende ku yokusatu. At the hearing of the petition wakati mu kuwuliriza okwemulugunya okw'abantu, the respondent tendered a letter from the Islamic University in Uganda IUIU dated 11th November 2023 certifying that Walukagga Mathias sat for mature age test held on 15th February 2023 and obtained a score of 54%. Yabituula nafuna ebitundu 54 ku buli 100. The same letter states that the certificate expires after 2 years. Olaba wagenda okuddirayo kati wetutuuse isi wekoledde ensobi kati wetulaga isi ekoze ensobi tugende mu maaso oba nsooka enziremu kana akenjize nzijje wano eno lumu genda mu maaso. Wano mukokusatu agamba at the hearing of the petition the respondent tendered a letter from the Islamic University in Uganda BSB kukalika expired kati ekyo kyetugendako dated 11th November 2025 certifying that Walukagga Mathias sat mature age entry test held on 25th February 2023 and obtained a score of 54%. Akadako. The same letter stated that the certificate expires after 2 years if the candidate has not used it to enroll for further studies. Otherwise, the certificate remained valid. However, the said certificate of mature age has a lifespan of 2 years, which period is specifically stated on the document. Further, paragraph 9b of the universities and other territory institution benchmarks for the verifying, determining and recognizing academic qualifications as a person holding a minimum qualification of advanced level or its equivalent. Mubukomera. Legal notes number 12 of
2015 provides that a certificate awarded to a person who sat and passed the mature age entry examination with at least 50% shall be valid for 2 years from the date of the award. The commission confiscate of the decision of the Supreme Court in the case of Gole Nicholas Davis versus Loy Chiliopo election petition appeal number 19 of 2007 further observed that the certificate of National Council for Higher Education is not a qualification by itself and it cannot give a life to any invalid. Observed that certificate of National Council for Higher Education is not qualification by itself and it cannot give life to any invalid or expired qualification. In light of the above observation, the commission under Lozamini Kapu stroke 0480 stroke 2025 found that the certificate of mature age the certificate of mature age test Walukagga Matthias presented for the nomination held by 23rd of October 2025 clearly expired. Accordingly, candidate Walukagga Matthias lacked the request minimum formal qualification for the elective office of Member of Parliament as stipulated under Section 4, Subsection 1, Subsection C of the Parliamentary Election Act Cap 177. Candidate Walukagga Matthias therefore stands denominated Justice Byabakama Mugenyi Simon Chairperson Electoral Commission nakoperako Walukagga Matthias nakoperako Nalukola Advocates yabadde muwolereza nakoperako returning officer wa Kiso district. Bwe bitwe byagenze kitegeeza nti mature age entry eya Matthias Walukagga ya presenting nga 23 oba nominating yali yaggwako. Therefore akakiiko k'ebyokulonda ne kagamba Tayina minimum qualification eziri fomo ezetagisibwa omuntu yenna okusimba ku bubaka bwa parliament era ne bamalirizanga bamuyiye ebaluwa ye kati bamunominatinga basinzira ku bamunominating ensobi zibeerawo nga banominatinga bali abalala bowe n'abagamba nti constituency gye mwasabye siye kakati electoral commission era ine ekizibu mu bigambo byayo yogedde ku National Council for Education negamba nti okukakasibwa kwa balu kwa National Council for Education si kwe kukakasa okwenkomeredde nti oyina ebiwande kekyogedde nzire mu ku National Council for Education kwa kawo bosoma that Walukagga Matthias presented a certificate of mature age aptitude test mature age stroke aptitude test awarded by Islamic University in Uganda IUIU ozeyo gye twatandikidde nonya wali National Council for Education. Okay, further wano ku further paragraph 9 subsection B of the universities and the other institution for the verifying determining and recognizing as a person holding a minimum qualification of advanced level or its equivalent legal notice number 12 of 2025 see 2015 see yogamba provides that a certificate awarded to a person who sat and passes mature age entry examination with at least 50% shall be valid for 2 years from the date of award. Emyaka gye bakuwadde ebiri erina kuba valid. Kitegeeza nti singa yajjidde mu in between 2 years yandibadde mutuufu naye bagamba yayitako. Kati wano ne malizange gamba the commission
consent of the decision of the Supreme Court. Kati commission teyatubulira. Nanti kati nti bwe bayayitako alina kugendawo okugiza obujja. Ate kugiza otyo obujja. Olina kubanga omaze kati olina banga ofunye degree. Ekiwonyeza lwasande. Naye nti ndi mu kusoma. Ate oli mu kusoma seko olindeko tolina biwandiiko kakkana. Wakati wano commission etujjiddeyo omusango. Ebibuuzo yabigwa. Ebibuuzo yabiyita by 54%. But certificate webadde wano okulinda myaka ebiri. Lwashande bamutikira wali enkumba nga amazo nomination. Nanti tebamuwabira. Bamuwabira yali reset yamuwabira. Anti kati alina diguli olwaleero. Anti naye yali tajirina lulinga ngera agina bino. Kati kankusomere. Alina baluwa eno paragraph ey'omukaaga. Is it paragraph? Observation ey'omukaaga not paragraph. Yebagiddeyo Walukagga ogambye bya Lwashande ye bamwejereza. Njagala Lwashande bamwejereza. Kati nono bachi bamwejereza nga bonna tugende mu musango ogwa 27. Electoral Commission gwesinziddeko egambye nguuliddeko. The commission cognizant of the decision of the Supreme Court. In the case of Gole Nicholas Davis versus Loy Chiria Pao, election petition appeal number 19 of 2007. Further, observed that a certificate of National Council for Education jagala wantuulirize obulungi. Wantuulirize obulungi. Ntikoti ensukulumu yagamba nti certificate oba okakasibwa National Council for Education kwekuwa. Ulira? Kwekuwa gwe. Gwanonye biwandi. Observed that a certificate of National Council for Higher Education is not a qualification by itself and it cannot give life to an invalid or expired qualification. Nti certificate eyo gyekuwa tekitegeeza nti oyina tekakasa nti oyina ebiwandiiko. Kati is not a qualification by itself. Si kiwandiiko kikakasa. Kati National Council for Education ekola mulimu ki? Ulira eno yali ruling ya 27. Naye kati ekola mulimu National Council mulimu gwayo mukulu ki? Isi observation era negamba further. Okay. It's not a qualification by itself. And it cannot give life to an invalid. All expired qualification. Tesola kuwabulamu kiwandiiko kya bwako. Tesola kuwa muntu yafa nemuze engulu. Kale kiwandiiko ekyafa. Tesola kizangulu Walukagga kyayitako emyaka ebiri. Tesola kizangulu naye kyenkugamba. Lindako tukyagenda. In light of the above observation, bino byonna byonna nga bamaze obbira. Bamaze okwotinga omusango ogwali 27. The commission under mean ndoza crop 048/2025 found that the certificate of mature age /imputed test Walukagga Matthias presented for nomination held by 23rd of October 2025 clearly expired. Kitegeeza nti omusango gwa 27 gwagamba ekiwandiiko ekivuddeko oba ekifu tesobola kizza bujja tesobola kiwabulamu. Bino ne biraga nti ekiwandiiko kya Walukagga kye yaleeta kyaggwako. Kyenjagala kati wano National Council erina okuvaayo etubuulire. National Council kati erina okutubuulira yasinziira ku ki okola ki okuwa Walukagga certificate ekiwandiiko ekyafa yasalawo ezo okusa omuntu eyafa. No zali temanyi musango kubanga bino byebimu nebya Lwashande tebiina njawulo. Lwashande Walukagga gwe musango gwe gundi Ssekikubo gwe musango gumu gwe yawaaba mu Electoral Commission guno gwe nnyini council ekyawa Lwashande okyesibyeko ne Lwashande. Yes no tetujja kubeeramu baana na byana mu byobufuzi bya Uganda. Tulina okumanya nti bonna baana. Electoral Commission yetubuulire yasinzidde kuba ekiwandiiko kya Lwashande kyogamba kye bagobeddeko KCS sinaba kukiraba. Abamu bagigobye yesterday. Sinakiraba okirina yesterday. Nyingenda kikunoonyeza. Singo badde okirina. Nakyo twandikiyiseemu. Ne tulaba ensonga ze bawadde ku Lwashande. Ze bawadde wano ku Walukagga. Accordingly, candidate Walukagga Matthias lacked
the requisite minimum formal qualification for the elective office of member of parliament as stipulated under section 4 subsection 1 subsection C of the Parliamentary Election Act Cap 177. Candidate Walukagga Matthias therefore stands denominated. Titai bakakasiza nti okusinzira kubiriwo n'ebyo byonna banyonyodde bamusiseeyo Tayina biwandiiko bimukkiriza kubeera mu office ey'obubaka bwa senior y'omukaka tagirina oba equivalent oba kyenkanankana kakati kye tugamba nti National Council for Higher Education eno certificate eyaggwako Walukagga gye yakola ki gye yateekayo ya machuwa era nejekenneenya nga yakola ki yaggwako negenda maaso ne muwa certificate ekakasa nti asaanidde okuvuganya kubanga emisomo gye akyagenda nayo mu maaso kubanga kati Walukagga basobola n'omutikkira enkya akyasoma tetumanyirwa amaliza asobola okutikkirwa enkya bye bya Lwashande bamunominatinga ne wayitawo za wiki singa 3 oba mwezi nakola ki ne bamutikkira kati baddemu bamujeye wandiise bupya mfunye eya Lwashande boba basinzira ko observation ndoza ndija soma observation awo ka wajja tu Brigadier Lwashande papa the commission upon hearing kaso kanzi downloading mbere nazo ije ko data wange kapa banna ndozola basana olwekyo nze kyengamba nti electoral commission ereme kwebuzaabuza electoral commission ndoza wano etuwadde teeke ya 2007 yes etuwadde naye teeke ya 2007 kyenkugamba nti kati kanzire musoma kantu kano demo katapute Lwashande ali mu mbeera yemu Obiye Lwashande tugenda bisoma nayo tubitapute kano kagamba etteeka ya site nzeeyo the commission cognizant of the decision of the Supreme Court in the case of Gore Nicholas Davis versus Loy Chalia Pao election petition appeal number 19 of the 2007 further observed that the certificate of National Council for Education kati certificate tebali ku mature age tebali ku senior ya mukaga tebali ku ya university neka seva mu National Council for Education yo kubanga yekakasa yekuba omusumali ogusemba the certificate of National Council for Education is not a qualification by itself awo wali ebibuzo ebingi nga answer ntono awo we wali ebibuzo ebingi nga answer and it cannot give life to any invalid or expired kubanga electoral commission tennyonnyodde kwe yasinzira kuwandiisa Walukagga ekyo ekibuusi n'ekivaako ennyonnyodde gamba yawandiisa Walukagga nga aleese machuwa age certificate okuva mu National Council for Education n'omusango gwa 2007 gugamba nti certificate kati etuwe byonna yali tebimanyi electoral commission ebijjeeyo kati yali tebimanyi nti bwekityo bwe kyali kakati njala tugende Lwashande so nze ndaba nti ebituli bingi mu ngeri Walukagga gye yavuddeyo gwe mukwenga munamateeka nze mukubagenda okuzambalira ku mugongo ngendo ogende mu kooti mu kooti ngenda kubeerayo kakati Lwashande ne tugenda kutandikira ku commission egenda kujja tutunke nayo mu kooti yes kuba kati tugenda kuwabira electoral commission National Council of Education ye mujulizi waffe asooka yajje atubuulire lwaki yazuukuza tute mu kyalo Lwashande speed upon holding njala ntandikire ku upon hearing I think wajjo tukolera obulungi upon commission the commission upon hearing the complete consideration of the submission made by council of both sides and the examination of EC nomination and results management dashboard used to verify particulars of supporters during the nomination made the following observation is a soka Brigadier General Lwashande Emmanuel submitted a diploma in defense and strategic studies awarded by the National University of PLA 2007 a certificate
a certificate in a company commander's course and diploma for senior army commander course in Nanjing Army Command College that were equivalent by the National Council for Higher Education. The examination of the EC nominations National Council and results management dashboard revealed that revealed that Impirirwa Jovia Naziwa Aisha tumwebaze Ditav Nabimanya Geoffrey Nayebale Rosette Kembudu n'abalala bayitirivu se bani Jess Charles Logologo Enoka Mitoma bashani okay eyokusatu that is worship Wananda Richard deponed an affidavit confirming that the administered at the oath of 7th of September 2025 and explained that this princess in the what in the dates okay that Naziwa Aisha's nini number budget Rwemi Yaga County Rwensakara Parish Kazoba Trading Center Polling Station okay best the forging observation that Esoka the Brigadier General Rwashande Emmanuel submitted requisite qualification for his nomination. Yasubmitting echo ekiyitibwa mu mateeka sini ey'omukaaga oba ekiri equivalent bayogedde ku National Council wali waggulu. The Brigadier General Rwashande Emmanuel complied with the requirement of minimum of the 10 in bracket that 10 name of supporting nomination ebyo ndowooza that kati wano bakulaga accordingly the commission under era yeri mean COP 058 stroke 2025 uphold the decision of the returning officer nominating Brigadier General Rwashande Emmanuel byabakama kati wano basose ne bakulaga ebbaluwa ze yaleeta ez'amagye yasoma course ya diploma n'asoma kadeti n'asoma era bwe badde bajuliza National Council baga nti National Council yagamba biqualify yabikaka wonna wabadde osinzira okubeera ng'otulaba olunaku olwaleero tugenda koma wano tutandikire awo akuume atakumira mpeera Awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka Awangaale